Omulamuzi wa kkooti enkulu Alex Ajiji Makai azzeemu okuwulira omusango gw'okuwamba, okutta n'okukanda bazadde ba Susan Magara ensimbi. Olwaliodde olwabiruleese omujulizi omulala ng'ono abadde Kanene Enoko, ng'ono mukugu misango gy'okukozesa obubi kompyuta ng'aleese obujulizi. Bw'akatambi akali mu Magara ng'asibiddwa ku maaso ge ng'atemeddwako engalo z'ebbiri. Magara mu katambi yali akaaba ng'awanjagira bazadde be n'abooluganda lwe ng'abasaba okuwa abaali bamuwambye ensimbi ze baali basaba okusobola okumuta baleme okumutta. Omujulizi ono w'18 mukugu omukunoonyereza ku misango egyekuusa kukozesa obubi kompyuta okuva ku kitebe kya poliisi Naggulu awadde obujulizi obw'entiisa era obuleese buli abadde mu kkooti ng'atidde. Ono mbumu ku bujulizi bwaleese mbaddemu essimu y'omugenzi Magara ez'abazadde be eyasengaawe ne yeeyambisibwa ng'abamuwamba okusabirako ensimbi nga bino biragiddwa kkooti. The lap number is UPF/CCU/36/18-1. This was the first exhibit. Mbirala mbadde mu flash card yabaddeko akatambi kano kazanyiddwa mu kkooti nga kalaga Magara ng'asaba abantu obuyambi nga tannattibwa nga yali alaga n'engalo ze ezaali zitemeddwako ng'ekiwundu kisibiddwako plasta. Kanene era alaze kkooti ekizibiti ky'ensimbi eziri mu ddoola famire y'omugenzi Magara ze baali bawaddeyo okutta omwana waabwe. Alizina amaloboozi agaali geogerezeganya wakati w'abaali bawambye Magara ne bazadde be nga basaba ensimbi n'okubalagirira we babaziteeka. Ayongeddeko obujulizi bw'amasimu agaakubibwa nga 7 Februari wa 2018 nga galaga abazigu abawamba Magara nga tebannamuwamba ne ge baakuba ng'amaliriza okumuwamba. Amasimu gano gabadde mumanya ga Naggayi Aneti Nambita Rehema Isaac Makubuya ne Kawaya John. Kanene nga tannaba obujulizi bwe Shamira Barasa owa UPDF okuva mu CMI eyakwata Ajara Nakandi ku ssenduo lya mafuta erya hash ku lw'entebe nga 28 omwezi ogwokuna omwaka gwa 2018 yasoose okuwa obujulizi bwe. Omusango guno omulamuzi Ajiji agongezezaayo okutuusa nga 23 omwezi ogujja. Senfuma Josephine Senti yakusakidde gwino ku lwa Bukedde TV.